Fifi the Queen mobile tende bulijjo ne mikwano gyange ne gimunsaba kwaniriza nnyo kulokusa extra celebrity gossip. Subscribe, like, share and comment. Yama dog subscribinga nkwebaza nnyo abadde tannaba subscribe ne tolabira kunyiga notification bell uberenga gwo mwasooka kuddamu okulaba video ya celebu omulala gye nkuteerayo nete weerabira okomenti ngaawo wansi kyonna kye weemulugunyamu oba kyonna ky'onyumiddwa mu vidiyo eno oba ekikwatagana ku celebu oba celebu omulala yineena gw'oyagala tukuleetere. Fifi the Queen amanya g'amatuufu ye Fiona Nabitengero nga mukyala mufumbo ng'omwami we ye Fabulous Love oba amanya ge agaddala ye Nsubuga Abdallah nga Fifi the Queen bwe yafumbirwa omwami oyo n'akyuka n'afuuka omukyala omusiraamu nga kati ye Nsubuga Asira amanya ge ag'obusiraamu. She's a radio presenter era nga yakolako ku radios yakolako ku Impact FM na Well Community FM, Tiger FM, Bukedde FM. Ye mchala ali Prince Pod, ye mchala akola ku TV, akola ku Bukedde TV. Ye mchala she's artist, mchala muyimbi, erange nyimba ze zimu kuzo kuliko akasisi yono nebya ddala. Mchala mnamawulire erange alina diploma mu journalism and mass communication. Eranga akolera mu kitongole kya Vision Group. Eranga yawangulako ni award eitwa RTV Award. Mchala wa byabufuzi nga sibe banene abesimbawo ne atunulidde nnyo ensonga ezigenda maaso mu ggwanga lya Uganda ez'ebyobufuzi. Mchala mzadde oba mchala mama nga alina abaana basatu oba yeita mamiti oba triple T inga abaana be awo amanya kuliko Tamira, Tara ni Talik. She's a wife, she's a business woman. Ye mchala ateri antama wanchiite bwentu. Ye mchala ali straight, ye mchala alina okwagala, ye mchala alina ebiruubirirwa oba agoba ebirooto bye. She's a go-getter, ye mchala omumalirivu ku buli kyakola bw'abeera nga awulira alina kyagala okukola. Taliko gamba nti oba omugambe kino oba kyogezeeko okumulemesa, afuba okulaba nti ye atuuka ku ekyo ekiruubirirwa kye oba kyabadde asuubira okwagala okwetuusaako. Fifi the Queen ye mukyala owa ddala bw'obeera nga omusemberedde oba bw'obeera ng'omuli kumpi ng'ovudde ku eno karakita gye mulabiramu ey'okubeera nti akola ku TV abantu bangi bamulaba ng'omukambwe oba ki ne bw'obeera nga omusemberedde si mukyala mukambwe, mukyala mulungi nnyo ddala, mukyala wa ddembe, mukyala ow'amazima. Kyenyinza okugambako ekyo. Fifi the Queen she's an actress oba muyite muzanyi wa film nga essaawa zino azanyira mu Aromatic Entertainment era nga seri eriko kati etambula gy'alimu eyitibwa Best Friend nga erinnya lye azanya nga Tara. Fifi the Queen tayina bazadde oba muyite mulekwa enfuuzi. Abazadde be bambi bonna baafa, maama ne taata baabazaala abaana bataano nga Fifi the Queen ye second born oba ye mwana owookubiri. N'akulira mu families ez'enjawulo akageri kali nti mulekwa, yakulirako n'ensambi eyo naye bwe yakula n'afuuka omuzadde ku myaka emito n'abeera nga alina okulabirira baganda be, alina okubaweerera basome. Ye Katonda yamuyamba n'afuna ku ba family members ne bamuweerera n'asoma n'amalako. Bwe yamala okusoma n'atandika okukola. Yayitannaba kumala kusoma nga bw'akola nga yamanya ebintu by'e Kampala kuba kweyiya otegako wano nawali nawali. Bwe yamala senior 6 n'atandika okubeera nti afuna omulimu n'akola nga bw'asoma.
teyakoma awo n'abeera nga atandika okulabirira bato be oba baganda be, abasomesezza, abaweeredde, ababeezezzaawo, abalabiridde nga bwemanyi omuntu w'anaalabirira omwana oba omuzadde w'anaalabirira omwana. Kyekyo kyemugambye nti yafuuka omuzadde ku myaka emito n'afuuka omuzadde w'abaganda be olw'okuba nti abazadde baabwe baabalekawo nga bakyali bato. Abaweeredde era kati we bali buli omu yeenyumirizaawo. Fifi the Queen yasomera primary, yagisomera Luwel, n'amala gyeyamalira P7 o level, secondary level n'asomera Maganjo mu Kampala, A level n'asomera ku Tropical High. Weyamala n'agenda e Makerere ku kosi ya Journalism and Mass Communication. Fifi the Queen ayise mu bulamu bungi obw'okubeera nti obw'okusoomoozebwa era obw'okunyigirizibwa olw'okukula nga talina bazadde be, nga mukimanyi nti Uganda ebintu biba bya kusika muguwa kuba kulemerako. Bw'okula nga talina bazadde n'okula ebirowoozo oba n'okula ggwe ng'omuntu ng'okyali muto newandibadde nga tonnatuuka kukula, naye ebirowoozo bikukuza. Naye Fifi the Queen mu biseera bye eby'eddembe ayagala nnyo okubeera ng'awuliriza nnyo music okwemalako ennaku oba n'ebirala ebigwa mu kkowe eryo. Ayagala nnyo okubeera ng'awuga okutravelinga, okutambula, okulambulalambula ku bintu ebimusanyusa, okukola emikwano, okulaba movies. Ayagala nnyo okulaba movies. Naye bw'akunyumiza akaseera ke ak'ennaku, kangambe mu media waliyo omwami yavaayo n'amuselebratinga okubeera nti she's an orphan, which is not good. Omwami oyo nga yamumanyi ba haters ba social media, yateekayo ekifaananyi kye n'abeera nga asanyuka olw'okuba nti Fifi orphan oba mulekwa. Naye Fifi agamba yamunyiigira nnyo era talimusonyiwa, mpozi okuleka okusabya obusaba Katonda abeere nga mu omutima ogumusonyiwa. Naye yamukolimira bingi nnyo bingi. Ate ekyessanyu kye yaakafuna mbulamu we bingi, naye ekimu ku byo kwe kubeera nti omwami we amutongoza n'agenda mu bazadde be n'amwanjula, ate ng'ekikulu mu byonna tamusonze. Era olwamala okwanjula, ekigambo Queen tebamusonda kyatiikirira nnyo ku social media nga yeebaza nnyo omwami we olw'okubeera nti tebamusonze, nga kyategeeza mu kyo omwami we teyakola meetings ng'abantu abalala ze bakola nga bagenda okwanjula oba okukola omukolo omulala gwonna, tibasonde ssente zigenda okwanjula. Yakwata mukwasi ssente n'abeera nga agenda okumwanjula bazadde be. Ekirala kyasinga okwagala empeta omwami we gye yamuwa ku bintu byonna byonna byamukoledde, okumuzimbira amaka, amugulidde dream car gy'ayagala, bintu byonna bingi byamuwadde. Empeta mu byonna gy'asinga okubeera nga yeetaaga oba gy'asinga okubeera nga yeegomba oba gy'asinga okubeera nga ayagala. Fifi the Queen Emboozi ye si mpanvu nnyo, awe nsobodde okubeera nga nkukomyako, naye nga we nnaabeera nga nfunye ebisingako awo nja kubeera nga mbikutuusaako. Mpozi kye neerabidde okukutegeeza mu kyo, ngenda kubeera nga nkikuleetera mu paati eddako. Weebale kubeera nga yeekuumidde ku Lux Extra Celebrity Gossip. Subscribe, like, share and comment. Thank you.